kana ya soka yali etia ah yali nomo tuli ba mikwano nyo yes ah mu bitulekere byange naye okay lera kwanju de bantu bonno uli dotia anyanju je go mukolo achizo kutya kono titi nayinge bisikate byonna nsa byosa bomoso ze moja kubera nawe naye amuke zimari ndoki mamye Mulijja bulungi era nezja nembuuza ku bantu. Yagwa mukyala agattako. Wabula lwaki tokikakasa kiveeko. Tobeerawo n'ogikima. Sisobola sisigaba nengabulula. Abantu abasinga balowooza mbulavu yammwe yakusaaga byali byakola amawulire bituufu oba byakusaaga. Kambalekera awo buli omu alowooza ekyalowooza. Naye mwe mutugoberere mutulabe. Tulipaza wakusabye nagamba at least munye wanjule wammwe abantu baleke kunyigira ki ekikujjiddemu. Byonna mukyapira ba. Nze naye twogera bulungi. Ojeeko ebya kamera. Erinnya lya Fatuma lya kutuma wali adapti nzoba waliganye ozako right now nkyali yawinta naye ng'oli wiringi osiramuka bannange be tujja biraba omanye omukwano guno gukozesa buli kimu omuntu woba omwagala osiramuka ekiyina mbuzi n'obusiramu ddiini nungi akakiyinza okujjako ono titi naye nga bisigadde byonna nsa byosa bw'oba osaze moja kubeera nawe naye amuke zimari ndoki mamye okanza noyita Irene ku stage buli muntu naye unya nagaye bannaye biki bino byemwekola ku stage mugendako wasebya ddala tubadde tumanyi stand ayi kiki awedde dda era abantu obedda bayingira ku mulyango bagamba pazo sente tuzikuwadde ziwa omukazi wasa omukazi abantu bonna kye basaba era naye akitegedde era naye yazze akitegera ati abantu kye bamukola ki kye bamugamba so kati bw'aba anoonya mirembe mu bufumbo obw'essanyu amaze ayagadde omuntu abantu gwe batunuulira n'amaaso abiri ne bagamba ha liri pazo bw'oli kwata ku muwala oyo tuli kulaba okusinziira ku gwe ogamba omukazi omumaza naye omukazi agamba tabeera namba bbiri ate watugamba dda olinayo omukyala Irene yasiramuka dda ye Afswa obadde tokimanyi anti ye yalonda erinnya namugamba erya Fatuma n'alikyusa naga ye Afswa era nikatwagisibye emisana nga tetunnajja wano tusoose mu dduwa era bw'amazina ate kwe guno omukwano gwe tulimu n'Irene oguyita gwa muzannyo gwe tobirabye ebibimba bya laavu ku stage kwajjuza n'okuba ekivuno nekigira pakawo tusuubire mbuno oluyimba ebyakatono mama be baali bagamba ogenda sasula sente ekyo kiveewo zo ziriwa abantu batuyamba buyambi mbadde ku looni mbadde ku mbaata kakati emmotoka yo bapima ebulwajiwa ke bampadde yadde katono kaŋŋene nkakolemu ekyamagezi bajja kusiima era bajja kukyagala ate omwaka ogujja tulinayo sho ebibooziboozi byaliri puzzle festival.